Okusinzira ku poliisi, ekyokugenda Besigye okugenda okunjira olunaku lw'eggulo kyavudde ku kibiina FDC okuvuula ebyabadde bikanyiziddwako wakati wa poliisi n'abategesi b'olukungaana olwabadde lutegekeddwa. Enjuyi zombi zakkiriza nti meeting eyo erimu okugenda mu maaso ku lw'okuba waaliwo ebintu ebyali byetaagisa okukola ki okutereeza. Wabula Dr. Kizza Besigye agamba nti tewali tteeka liragira poliisi kuyimiriza nkungaana z'ebyobufuzi era nti ekikolebwa poliisi ensangi zino ky'ekyokutaputa amateeka ekifuula nnenge. Akikola mu bumenyi bw'amateeka. Kubanga bwe ngambye mwami Kayihura yasoma amateeka. Kujjako nti yagasuula mu kasasiro. Takyagalowoozaako. So obuyinza tabuyina mu tteeka lino. Besigye agamba nti embeera eno gy'ayise ey'okukozesa obubi obuyinza ky'ekiseera bannansi okugiremesa. Tuyina okusalawo. Oba twagala okwenunula ne tweddiza obuyinza n'eggwanga lyaffe. Oba tetwagala. Tubeere mu buddu. Mukacyankala n'akabaddewo olunaku lw'eggulo nga poliisi egaana Besigye okugendera ku njiri waliwo emmotoka ezaatomereganye era nga kino Besigye akitadde ku poliisi. Kyokka poliisi yavuddeyo olunaku lw'eggulo n'etegeeza nti abakungu ba FDC bano babadde bavuga ndiima. Motoka ziyita n'okanyuga byuma by'emisumaali ozisuule. Sabiti yawedde Pulezidenti Yoweri Museveni bwe yali ku mukolo gw'okusabira eggwanga ogwali ku kisaawe e Kololo yategeeza nga wajja okufugaza omuntu yenna anaagezaako okutabangula emirembe mu ggwanga. Ono Besigye amwanukudde. Muyozaayoza mu ngeri eyo olw'okuba ng'ayogedde ky'alowooza n'ekyayagala. Ku byayogeddwa omumyuka w'omukulembeze w'eggwanga lya Kenya William Ruto ng'alumba abavuganya Pulezidenti Yoweri Museveni okugenda e Kenya okwebuuza ku bawangula mu kalulu. Besigye agamba nti ebigambo bya Ruto tebyalaze buvunaanyizibwa bw'ekifo ky'alimu. They came and engaged people who have a problem with unity. Ne mu nsi ye Kenya emitawaana ebadde miyitirivu eviiriddeko abantu abayitirivu kufa mu Kenya olw'ebyobufuzi. Ye kenyini ayogera ebyo akyawe nnemba n'emisango egiri mu kkooti y'ensi yonna. Ekibiina ki FDC kisuubirwa okutuula ku ssabbiiti eno nate okuddamu okutema empenda ku ngeri y'okugenda maaso n'enkungaana zaabwe nga bwe zabadde zitegekeddwa. Julius Senkandwa, NTV.